omubaka egwanga United Arab Emirates mu Uganda, His Excellency Abdallah Al-Shamsi, achaddeko mu kampuni ya Take Bakery na Rukolongo okulaba engeri emirimu gye gikolebwamu. So we supply our own bakeries and all our fellow competitors. Ono ngaruwa muna mutandisi wa kampuni yeno OHT wa Dr. Kanugasa Lentake bamulambuze bintu byenjawulo bikula mu kampuni yeno ombadde migati, engano, sabuni, buto, n'ebyala bingi. Ono bwebwedda watuuka ng'abaakwe babunnyonnyola nga naye bwe yeewuunya obukugu buli mu kampuni eno eya Take Bakery. Oluvannyuma lw'ambasadde okulambula omutandisi wa kampuni eno era nga yatwana Delta TV oweekitiibwa Dr. Kanugasa Lentake atunnyonnyole lwaki ambasada abadde akyaddeko ku kampuni eno. Nga Uganda twafuna omukisa, UAE erina kye yagala okuzza eri abantu abakoseddwa mu mbeera y'ensi okusingira ddala abanoonyiboobubudamu. Balina ebintu bye bagaba mukamusi bwezityo bo balina engeri gye bagala okugabamu ebintu byabwe. Bagula ebintu nga babigula mu nsi eno ensi eyo yennyini ne basobola okuba nga ate nga babandikusibidde ttu. Abantu baba basibira amatu ne tufuna omukisa ne batugulako product eziwera nga 3-4 bakati nga Take bw'ogimanyi tuproducing engano, tuproducing kati buto, producing a sabuni. Oweekitiibwa agamba nti okukyala kw'ono kutegeeza kinenye eri kampuni ye kubanga batondawo Oluganda nga kati bw'aba alina ky'ayagala okukola ne UAE kyangu nnyo. Mpaireddewo opportunity bwe mba njagala okwegatta ne ba UAE nationals abampi ebyo ekyonga ekitali kampuni yange nzekka sooka noyogeramu ne banno topromisinga ne mugeri tujja kusinkana twongere twogere. Kati naye bw'obanga katugambe nnyina ID endala kati ataawo baleeta ne mutandika mwenna okolayo emirimu gw'ebeera. Oweekitiibwa Dr. Kanugasa Ntakke wano w'asinzidde n'asaba abantu bonna naddala abafulumya ebintu wano mu ggwanga okufulumya ebintu by'omutindo olwo n'abe bunaayira lwe bajja okubyettanira. Obubaka bwennyina okusooka eri bamanufakitura bannange, tukole ekintu batumanyi nti kintu kye tukola kigenda kuliibwa internationally. Tuliddewo okugeera bizinensi, tuliddewo bizinensi endala ezinza okujja. Tukole ebintu nga bya mutindo. Tusajja bano babadde babuuza tulage certificate yatu, ono certificate bazimanyi nga wanezigabwa ya UNBS. UNBS wanutugira bango olumwe tutuntuza naye betuteeka mu layini. Ne bazze wano pa certificate ya buto yiyo, pa certificate ya sabuni yiyo, pa certificate y'engano yiyo. Sijja namuzananga nti bintu mbigule wa